mwanje na ze gwandaba endabika yo amafiga go bwinanga bwolabika bigenda kuyamba ofuna omwami era akwagale nayo manyi kyeki kuuma omusajja si maguru si muwomya si mufunza si kuwoma si stairo yonna gwejolowooza ko nti yekuuma omusajja bakiyita respect. Respect kyeki? Respect oyina okubanga ne bwe mbanga muyomba ng'oyina boundaries ng'oyina wotasukka tomusooza that is disrespecting oba tomuwadde kitiibwa bwe kiba kikwetaagisa sirika sirika cause that can keep a man naye okumuddinganamu mbulwakuba naawe okolamu oyinamu ku ttooke ogula data n'ogenda online ekyo tekikuuma musajja wabula ekikuuma omusajja kubeera ng'omurespectinga ng'ate omuwulira ate ng'oli muwulize oba okitegeera abamubeera bawulize lwakuba akuwaddeyo akasente awo empisa ne zijja wayitawo ennaku empisa ne zigenda omugamba njala kugendako wane nagamba nedda munaita obutogenda ne wajjawo oluyombo ekyo kitegeeza eyo disrespect you are not loyal oyina okubanga oli mwetwaze okitegeera ng'owulira eddoboozi lya bbaawo ekyo kye kikiipinga omusajja kkiriza omusajja awulire ng'omusajja in a home so si nti alina omusajja omulala ewaka balwanira buyinza bino si bya bufuzi waliwo afuga waliwo addirira so bw'obanga gwe mukazi addirira kitegeeza olina wuliriza ensi gy'olimu ya musajja eyagitonda kati gwozze si gwakola amateeka ono yakuwa obuyinza era amateeka agamu yajja okugamba nti kati lino kino gwakikulira you understand that is when you can keep a man bw'onooba towuliriza bigambo byange ojja genda eri bakulage mbu genda onywa amazzi abasajja baagala amazzi kituufu bagaagala naye tegakuuma basajja ojja gaesigaliza oba okitegeera so manya boundaries wawookoma bw'oba ng'omusajja omuyina ago ge maanyi go gwe ng'omukyala twegweko mu vidiyo eddako.